Terefayina yafe eyoba kabaka wa Buganda dechikazirinya ezakaita kusawa esatuwezencha ya lero alulu na kuru akubiri na kuzomwe ziri abiri munya tulimu mwezi gwa kumi nze Morris Mchibi Mugave yonagyo sinziro kulaba Terefayina yafe awe tuli okutu sako biensonga ogende maso no kugoberera olinye dala ingo tambulira mukumanya kiriza soke nkuwe bwazibide ensonga nga bwezitambula ensonga ze dwaniro bantu bangi bagala okongera okuzimanya naye obutukido na kolwa lero ngegwanga eriya Israeli aliongedo kakasa nti waliwo abantu abala babiri abageze maso n'okutebwa ajukira nti abakwatibwa bayitirivu obungi batuka ne mu bibiri naye kakati bagamba nti Hamas batadde abala bakyala babiri mama n'omwana naye nga kigambibwa tebo batata oba babababwe nga tebo basigaddeyo bali buterevu mu komera era bakyakwatiddwa embeera eno kakasira olunaku olwaleero ogonna omuwendo ne guwera gw'abantu bana abakateebwa kwaba bibiri abakwatibwa oluvannyuma lwa Hamas ogenda buterevu ne balumba eggwanga erya Isirayiri atera mu ngeri y'emu n'eggwanga erya Isirayiri niligamba tetugenda kusirika tugenda kubalumba embeera nga bweri nti emmundu ne kakati kyaseka bwe waba waliwo enteekateeka ezoogerwako nti baagala okulaba nti obaoliawo basirisaamu abantu basobola okubaako nga babaako we badda naye nga buli katundu mu bitundu eby'e Gaza miranga myerere kufiirwa okuvedda ku baana abato genda ku bakazi ate olwo paka ku bantu abakulu abamu nno n'abakadde abalemereddwa okubaako engeri gye beetaayamu obaoliawo n'okudduka naye nga amawuli agabadde amalungi onaku olwegulege n'abawadde genteekateeka y'okuba nti ebimu ku bikozesebwa okusobola okuyamba abantu abo byabadde bimaze okubanga bituuka mu ggwanga eryo naye era tebimala olw'ensonga nti obwetaavu bukyali bungi nnyo era n'enteesaganya ez'okulaba nti wabaawo okendeeza naddala ku kulumba tirazo zikolebwa weewaawo embeera tennaba kubeera nnungi okusinziira ku ministry ey'ebyobulamu mu ggwanga erya mutulo ekyo kye Gaza mu gavumenti eya Bahamas bagamba nti bagezezaako nga basobola naye ekyamazima kiri nti abantu bakunukkiriza mu 15 abaakava mu bulamu bw'ensi eno lwa bikompola lwa lutalo lwa mmundu ate ne mu kitundu eri ekya West Bank buterevu nayo si walungi nnyo kubanga wali akabuga ate abasajja ke bagenze maaso nako okukubamu ebikompola okakananganako almost bakasaanyizaawo okusinziira ku saba minisita w'eggwanga erya Bungereza bwe yabadde ayogerako n'agamba nti ne ekikompola ekyakuba eddwaliro bagamba tekyafuluma kuva mu Israeli kiyinza okuba kyava mu Gaza mwennyini wawo nti Hamas bagenda maaso n'okukuluma nga bakukulumira abasajja bana Abaisirayeri nga bagamba nti ate obusungu bwe baanukuza bubadde buyitirivu nnyo embeera si nnungi n'omulundi n'ogumu twongere okusabira papa yakutte olukoma lw'essimu n'akubira ku Joe Biden n'amutegeeza nti ssebo nkimanyi bulungi nti ensonga ezigenda maaso mu bitundu eby'e Gaza ozimanyiko era nakulaba ng'ogenze mu ggwanga erya Isirayiri okwogeregazanyako n'Netanyahu njagala okutegeeza nti tetwagala tugambe nti waliwo omutuufu n'omukyamu mu mbeera eno kubanga obulamu bw'abantu abafa bonna bantu mu ngeri zonna ezisoboka oyo avunaanyizibwa ku nsonga eyo mbadde nsaba ogende maaso n'okola enteekateeka okwongera okwogerezeganya okulaba nti tutereeza embeera naye ng'embeera si nnungi era kwe kusaba kwa papa ng'asaba abasajja bano oyo musajja mukulu minister wa defense okuva mu ggwanga erya Amerika bwe yali asikanya Netanyahu okwogerako ku nsonga ez'enjawulo naye ekyamazima kiri nti watako okubaawo ekikolebwa okulaba nga batereeza ensonga zino kubanga ebintu si birungi mu ggwanga erya Isirayiri bwe nvaayo nziga wano mu ggwanga lya Uganda embeera si nnungi kino ekigambo bwe nkyogera embeera si nnungi waliwo abayinza n'okuseka kubanga munnanga obulungi businziira waliwo omuntu ayinza okugamba nti embeera nnungi era nga ye kuba bwe bamuzaala paka leero nga tawulirangako kigambo bwavu mu bulamu bwe waliwo n'oyo obwavu yabulimu n'abako kyakola ekisoboka n'abuvaamu waliwo yalina ku ssente kati ng'ebintu byakyuka nga n'ekyokulya kati awammanta kiwammante waliwo n'abazirina ne bazibabbako abala ne babacunyacunya kakana nga batunze ebyabwe byonna nga bazzeeyo mu bwavu waliwo n'abagamba nti bo nga gavumenti ekyali mu buyinza tebayinza kwavuwala obaoliawo nga bakuŋŋaanyiza ekiwera era nga bali mu bulamu bulungi naye ku omuntu owa bulijjo omuntu owa bulijjo ekyamazima abantu baavu weewaawo batugamba nti oba oyogera ku bwavu oba ogera nga wekka tonyumyanga nnyo mu bantu bangi naye nga bw'okola okunoonyereza okusinziira ku balina bizinesi okusinziira ku bantu be tubeeramu ekyamazima abantu baavu naye embeera ereese kino evudde ku ki olunaku olwaleero nnyina baganda bange babiri
nyina kojange